Yes, cool pro gen media atematu ye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni mubukambwe obwekitalo avuddeyo nayambalira bana Uganda abawangalira mu ggwanga eri America bano jebuvuddeko nga bavaayo ne beekalakasa era nga balina n'ekiwandiiko kyebatwala ate mu European Union. Kiwandiiko ki ekyali kiraga nti ate European Union eyina okuvaayo ate neyamba ku nsi oba ku bannansi ab'eggwanga erya Uganda ku bikolwa eby'omukulu Geno Museveni naddala nga bo basaba akakiiko kano kaveeyo kasobola okuba nga kayimiriza ebyokulonda mu 2026 olw'ensonga nti ate okulonda kuno tekubeera free and fair, tekubeeramu democracy. Era balambika ensonga nyingi nnyo omwali n'okuba nti mubamu okubuzaawo abantu naddala aba opposition naddala ab'ekisinde ekya nuupu ate kw'otadde n'okumakinga shuwa nti akalulu kano kabbibwa kyere nga teri abakubye ku mukono. So reports zino European Union yazifuna era nga tulinze tulabe response evaayo naye yeje Museveni ebintu bino okusinziira ku ba PRB abamwogerera bavuddeyo ne bagamba nti bana Uganda byonna babikole naye tebasuubira nti wagenda beerawo any foreign intervention oba abazungu bonna abanavaayo okwetaba mu nsonga z'eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti tezibakwatako buli omu asigale mu nsi ye Uganda esobola okwemalira ebizibu byayo nga yo nga teri n'omu abiyingiddemu. So ye response eyavudde ku side y'omukulu Geno Museveni ku nsonga y'omuwawabira ate mu kakiiko aka European Union. Tulinze tulabe baluwa ki na response ki egenda ova mu kakiiko ako naye nga oli ku Progen Media tuwerabira osubscribinga ate ne tweyongerayo.